salala maulana muzire mwabebi kwano Allahumma salli maulana gasanyuse nnyo kubalaba maulana mukubira obukalo n'akalulu maulana chawuna senze Allahumma salli maulana omwana yanyirite Allahumma salli maulana Allahumma salli maulana sanyuse nnyo kukula banze Allahumma salli maulana pipa watu wagabe mikwano Allahumma salli maulana muyanya mata muwerekede Allahumma salli maulana webala tatu mundu wange Allahumma salli yebona watu sanyuse kukula bangwe Uloyi nindute bango wange gakunonya Batu bana yete tufa yogubate musiki Maulana Nyanzi mwebale mwe Allahumma salli Saba nunuzikwe sanyuse nnyo kukula banze Mbate dyoyo bayimba runa bate chi Olwalero tusejala kalulwa rapipopo Sibulula bange n'abasibi Allahumma salli Maulana Redi muli wamwe Allahumma salli Maulana Olwobudde tata tulabambi Maulana Omwana wa sentamu Allahumma salli MP mwebale ensonga simukweguzi budde sinnakulaba يا أكرم الأكرمين ويا جواد الوجوادين اللهم فانصرنا فإنك خير الناصرين وارحمنا فإنك أرحم الراحمين ونجنا من البلاء فإنك خير الحاكمين اللهم يا أكرم الأكرمين ويا جواد الوجوادين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا فاجعل في هذا مقامنا آمنين سالمين مطمئنين فلا تردنا خائبين يا أكرم الأكرمين ويا جواد kyatandikira mu baganda baffe abasiraamu si mwaka gumu 2-3 egiyise ne batemulwa abamasheke ne batemulwa paka kati tewali ripooti yali efulumye tebakinnyonnyolangako ekyo era ne wajjawo n'okutya nga bamu batya n'okukyogerako ne bakwata abaana b'abasiraamu ne babona mu makomera buli muntu yenna kabe nga si musiraamu n'omubuuza abantu abasinga okubeera mu makomera be basiraamu kugamba gulinga omusango okubeera omusiraamu wano mu Uganda basiraamu nomale be babadde nga bakyogerako bokka bokka naye buli woolaba ekizibu nga kituuka ku mulala n'otokyogerako kiba kisonzewwo yandibadde musiraamu asuubirwa okwogera ku kunyigirizibwa kw'abasiraamu kuba oba oliawo bangi balowooza tikiri ku lusayidi y'abasiraamu yokka tekyakoma myaka giri egyayita nze ng'omuntu wamu ne bannange bwe twatandika okwogera ku mazima olwo ne tufuuka balabe baabo abali mu buyinza abo abalina emmundu era ng'omuntu yenna yenna okuba mukwano gwange oba okunjogerako obulungi ebizibu bwe biwe bitandikira mwalaba Sheikh Anas Kalisa yalinga musajja ali bibye naye kasita yatandika okwogera obulungi ku Kyagulanyi naye yafa bw'atyo enfa ye tebaagitunnyonnyola wakiri abalala baatugambanga nti covid naye tebaatunnyonnyola nfa ye mukadde wange mukadde waffe Sheikh Nuh Muzata olw'okufulumyanga eddoboozi ye n'ayogeranga amazima naye yafa bw'atyo paka kati tewali asobola kunnyonnyola nfa ya Sheikh Muzata ate ekyennaku ekiri ku gavumenti eno tubyogera kuba tukyalina omukka Katonda kyatuwadde omukka so tulina okukozesa buli kadde ke tulina okwogera amazima okumakinga sure nti tuleka amazima ago ga plantingiddwa kubanga abanyigiriza bannayuganda bafuba bakulwanyise mu bulamu ne mu kufa tumanyi bulungi nti Sheikh Muzata yabyogerangako era yatugamba n'atugamba naawe yekkiriranya bajja kulya omugezi Muhammad Kirumira yatugamba ayogera
afa, n'atayogera afa. Yensonga lwaki tulina okwogera nga tukyalina omukka ogussa. Njagala okibalaga baganda bange era namwe mufumitirize nti oluvannyuma lw'okola fe abasinga kyetukkiriza ng'okugyawo omuntu ate bafuba n'okulwanyisa memore ye, kubanga tukimanyi nti Sheikh Muzaata yalekanga zikutuba nnyingi eziri recorded. Obeera otambula ne bw'obeera Dubai ne bw'obeera America, Munnayuganda abawulira Sheikh Muzaata wadde ali Uganda wadde ali Magombe era tukyawulira Sheikh Muzaata. Ne bafubye nnyo okulwanyisa the memory of Sheikh Muzaata. Njagala bategeeza baganda bange abasiraamu okulwanyisa memory ya Sheikh Muzaata n'okuswaza erinnya lye, eyo si mistake, eyo si nsobi. Okulengeza erinnya lye n'oddimalamu ekitiibwa newankubadde yamala dda okufa, eyo si nsobi. Bagezaako okulwanyisa obukulu bw'eddoboozi lye, kuba tumanyi nti omuntu kasita ayogera amazima ne bw'aba takyaliwo, amazima ago gasigala gakwata ku bantu abasigadde nga bakyali balamu. Ensonga lwaki tukyasoma ebigambo by'aba Malcolm X, ensonga lwaki tukyagoberera aba Martin Luther King n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Tekyakomaawo nga bwe mbagambye, ffe abamu twali tulowooza tuli safe ne kijja ewaffe mu Bakatuliki. Gwali tegunaba kuyitawo mwezi nga nsisinkanye Bishop Kaggwa. Munajjukira nti Bishop Kaggwa ffe tuli ba Luganda kuba ffenna tuli ba Mbogo, era batukubako tiyagaasa olumu nga tugenze mu kigwa kyaffe Emugulu ewa jjajjaffe Kayira okuŋŋaana ng'ab'Embogo. Ogwo musango okubeera mu kika ekimu ne Kyagulanyi kubanga ayogera amazima. Era Bishop Kaggwa naye yafa bw'atyo. Paka kati tetunnyonnyolwanga nfa ya Bishop Kaggwa. Tekyakomaawo, zaali tezinaba kuwera ssaawa 24 nga Ssaabasumba waffe Dr. Cyprian Kizito Lwanga asitudde eddoboozi lye n'abanja abaana ba Uganda abawambibwa nga tebalina musango, naye n'afa mu ngeri bw'etyo era lyakomaawo. Kati ffe abakyali abalamu kikulu nnyo tukiteeke mu bwongo bwaffe kubanga tumanyi nti tebasobola tutta ffenna ne batumalawo. So tusinkana olwaleero mikwano gyange nga byonna tubirabye ebituuse ku abo ab'amannya, naye nga biri mu kutuuka ku bantu bangi nnyo. Ne bwe twogerera ssaawa zino waliwo gwe bali mu kukuulamu enjala, ne bwe twogerera ssaawa zino waliwo gwe bali mu kuba emiggo egyalekereke nga talina musango. Tuli wano olwaleero nga tusabira baganda baffe abo abaatemulwa, abo abaabuzibwawo, n'abo abali mu kuvundira mu makomera nga tebalina musango. Bangi nnyo mwabasobola okukomawo, mumanyi babakwatangula mpaka ne babambaza ovulo oba akakofiira ka people power ne bakuba ekifaananyi kubanga bagufuula musango, ne babateeka omusango nti bambadde ebyambalo by'amagye. Naye mwenna mulaba n'amaaso gammwe ekigenda mu maaso n'essaawa ya leero ekyankwanzi nga basiviliani bambadde engoye z'amagye ziriko ekigambo UPDF bali mu maaso ga Museveni. Abo tebalina musango n'ebirala bifaanana bwe bityo. Tetujja kudda mu bitunyiga byokka kuba n'abatusookawo byabanyiga naffe bitunyiga, era bwe tunaasigala nga tubyogerako bwogezi n'abanaddako nabo bijja kubanyiga. Bakadde bange, ensonga lwaki twesowolayo ne tuleka amatiribona gonna kubanga twali twagala okulwanira eddembe lyaffe n'eryabo abalinga ffe, n'okusookera ddala eddembe lyaffe ng'abantu, era kye tukyaliko paka kati. Ensonga lwaki baganda baffe bali mu kkomera olunaku lwaleero kubanga bagezaako, Omugereza kyayita bagezaako bamenya emigongo, bagezaako obbanafuya emyoyo gyabwe. Bannaffe abamu ku mmwe mumanyi nti bagezaako bakozesa nga bait oba nga bagain. Obubaka bungi bututuukako ne bajja ne bagamba yogera n'omusajja, omusajja gy'ayagala jasi kwogera bwogeze naye ate banno. N'abalala ne babayitamu kubanga Museveni ekyo kyakozesa okwawulayawula abantu. Atemula omuntu wo ate n'agenda n'apolota abantu be, gwe victim ate n'ofuuka nga gwe buzibu. Era engeri gy'agezaako kikola ne mu famire z'abo bannaffe baasibye.
nti omuntu omu ajja kutuukirira agambe naye waayi oba gwosibisiza banno lwaki toyogera n'omusajja nakyogerako nga siri mu lwatu naye ne mu lwatu nziramu nekyogera nti tetugenda kwogera na Museveni kuba tetulina kye tuteesa naye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bakadde banga b'ekitiibwa mukkirize twanirize mu butongole the President of the Republic of Uganda. Twanirize ji waffe omukulu Lubongoya. Twanirize ekiramani waffe Nyanzi. Twanirize Sekamwa waffe Ramadhan Tambula nga ye director wa dawa